ensigwe gyoli ogiraba otya bikukolera oba biri bitya Rocky nakugamba wano nti 2026 abantu balina okwegendereza 2026 Mbadde manyi begenda kubanga bya bulijjo akalulu ka 2026 temulowooza nti kagenda kubanga ka bulijjo kagenda kuba kanjawulo nnyo ka bulijjo andi kati abantu tunobabulira reality era nako bajja genda bakalonde ng'obulalo badde babulonda era bajja kulonda tewali abaganye naye olina okubanga weegendereza ebigambo by'oyogera ebikolwa by'okola ebintu ebyo byembagamba si kubatiisatiisa kubanga akalulu ka 2026 bantu bangi abagenda okukabeeramu stakeholders bangi si kanunga ke mubaddengamu kubanga waliwo abaagala muzeeyi akole ki asigalewo waliwo abagamba nti muzeeyi ekiseera kikoze eki kituuse so wegambidde nti ba players bagenda kuba bangi singa ababulijjo bembadde musuubiranga bembadde mulaba ate nga abamu tomanyi ludda kirwe bagwako kubanga ekisooka mutabani w'omunene amawulire getufuna kati agenda maaso nkuwulira kirizagaana waliwo abamuwagira ng'abantu kakati nabo bajja kulaga oyinza kubanga nze parliament nenge gye ngitunuliddemu nti parliament gy'obadde olaba bulijjo si gy'oyinza okulaba mu 2026 oba abantu bakategedde akantu kenjo parliament gy'ozolaba bulijjo si gy'osuubira okulaba mu 2026 kubanga kati bana ba PLU nabo ndaba baagala kuyingira omwo mu parliament nabo ekintu bakyagala kati ekintu bwe baba kyagala ekintu ekyo nabo bajja kulwana nnyo okola ki okuyingiza ababaka abaabwe kakati awo kati Kyagulanyi Ssentamu ne Nuupu tebadda mu kuzannya nga bulijjo bintu byakyuseemu nti waliwo PLU waliyo NRM waliyo ne Nuupu waliyo FDC waliyo ne DP ne UPC kati ekiriwo kati ku budde buno nti oli bw'aba asinzizza ababaka ani agenda okuba leader of opposition awo ontegedde ekintu ekyo nkuwulira kakati bw'abanga Kyagulanyi yawangudde akalulu ka 2026 nkuwulira nga anaaweza ababaka so yensonga y'okuba strategic in case akalulu kamukubye kubanga ze nabagamba wano nabagamba nga asaagiriza naye mbagamba nti engeri gye ndaba President Museveni ono nze nga Lubowa engeri gye mulabamu si wakugenda kati si wakola ki si wakutambula kati era okumujja mu buyinza olina okuba strategic olina okuyiga embala y'ebintu ebyobufuzi babibala batya onaamalako oba ekirala bano aba-NRM mwalumbiddwa olunabe lwa PLU NRM ne Nuupu kuba kati bye bibiina ebisinga obunene wano mu Uganda mwalumbiddwa olunabe lwaki olwa PLU kati awo wonna kyegambye nti ba stakeholders mu kalulu ka 2026 bagenda kuba bangi kati bwe mbanze ku mulimu gwaffe ogwa radio ne TV bannamawulire ne print empapula nkuwulira kati awo ogenda kulaba obuzibu obugenda okujjira awo era nabagamba wano nti TV zijja kuggalwa radio zijja kuggalwa I'm not a prophet of doom naye nkugambye ekigambo underline the word players abazannyi abagenda okuba mu kalulu ka 2026 bagenda kuba baki bagenda kuba bangi kyova olaba ennaku zino babloga balina gye bagwa abakozi ba radio bannamawulire n'ama-TV n'empapula z'amawulire nabo mbeegendereza balina esayidi gye bakola ki gye bagwa kakati awo buli omu alina okunoonya ani agenda omwogerera ani agenda omuwandiikako baani bemugenda okutwaguza toko show mwe abali mu ba players abagenda kuba mu 2026 boogera biki ontegere kyegamba nkuwulira ani alina ensonga ez'essimba abantu zibajja okutunuulira lwakuba bannayuganda obuzibu balina tebatunuulira nsonga za simba
batambula na kigenda ani akuwaire ani akuwadde mu omwenge tugende ani kyaliwo tebatunulya nnyo nsonga kakati wano ogenda kulaba namawulire abamu oyinza okuddamu bawulira ku mpewo mu 2026 anize nkubuulira nga kikambwemu kino kigenda kuba kirala nnyo kubanga nkugambye we are going to get players ab'enjawulo oba abantu banfunye bulungi bakitegedde kati ojja kwesanga nti n'accident obanga egudde kiyinza okuleetera obuzibu ojjogerako eyo kubanga kireta oba okyali munnamawulire interpret it interpret the picture can you please photographic interpretation wasinzidde kuki ekifaananyi kisiige kyavudde ogenza okwogera ebigambo ebyo ebyemmotoka eyo yagudde eyabadde edduka ennyo lwaki oyogedde redi ababadde bagivuga obamanyi lwaki ogambye nti yabadde ya redi wasinzidde kuki ekituufu kindi emmotoka yagudde yabadde ya redi lwaki ogamba yadde edduka emisinde ngedde eno omukulembeze w'ekibiina kino gyali kati awo wali obuzibu awo tubulire kumanya amatuufu ag'abantu ababadde mu kabenje kakati era awo ebiseera ebyo ebigenda okujjaawo mu maaso naye kyogwogera ku nguudo nti mbi malwaliro olina kusiima masannyalaze olina okuba nga oyegendereza olina kusiima busiimi ango ki gye wakireetedde mutima ki gwe wakireeteddemu mu malwaliro eddagala mweriri tetuganye malwaliro tewali ddagala malwaliro agamu naye ango ki agala gayina waki toyogera ku gayina lwaki nti amalwaliro agamu kati atandise okuntegeera enguudo ezimu mbi naye buli saawa enguudo mbi abavubuka tebalina mirimu abavubuka abamu balina emirimu abamu tebalina abalala basuubira baplayinza era bajja kumalira baga nti why are you not neutral akadde katuweddeko twagala okubebaza bannaffe batuuliza okuva gyetusimbukidde okutuusa akadde kano bannamawulire mutusaasire mutusabire Ronaldo okuva ebugweri nkukulisayo nnyo ekyankwanzi kulikayo webale kuwuliriza MBS naye yabaddeyo ssebo bantu baffe ffe katugende enkya ngenda kujja nkusigira ekifaananyi kya movement neutral ground naye banne ono gundi akolerera ani kati ono weekamuli gundi bijirwa akolera ani kati nabo batandika ekyabwe bijirwa mulabu lwayogera ku nuupu akyagiriko nebuuza nanoonya mmanyi namanyi bijirwa agenda tubuulira ku kyaleesa ekipya naye buli wemuwulira ayogera ku nuupu kati nebuuza bijirwa akolerani bane nja munoonyako banga ddene simuwuliza mwesi gwa mutunoonyezeeko amutubuulize ku bibuuzo bijirwa akolerani ekigendererwa kyo kiki abantu baffe nze ngeze programu yaffe tugikomezza wano naye nga pain aid capsule omutwe guluma binyo bikuluma magulu gakutawaanya mutwe gubobba nyingo mugongo weyambise pain aid capsule mu pharmacy kuli okumpi gyoba ogenda oba drug shop aleka soba olina ekifuba senyiga thematic cough olina amabwa mu bulago mu mamiro olina allergies weyambise pain aid manya weyambise Jenakoff Professor Patrick Ganga yakolera Covidex yakoledde Jenakoff bantu katujencha Eno programu ya evening drive yanda kulyanda mwavulira amawulire sawa ku sawa